ab'ebibiina by'opposition DP, GEMA, UPC ne FDC okuyingira waneeno. Era n'atulagira nti meeting yaffe tugende tugituuze mu ofiisi ya Prime Minister. Ekisooka ffe tulina ekifo ekitumala, tewali nsonga lwaki tugenda ewa Prime Minister. Ekyokubiri ne Prime Minister tetunnamusabako ku kifo. Era ne bwe twaligambye nti tugendeyo nabo twali tuseera ne batugamba nti ffe tetunnabeetegekera. Ensonga gye batuwadde nti ennaku zino Paalamenti etuuza enkiiko za Kosase n'olwekyo teyagalawo nkiiko ndala kutaataaganya Kosase. Tetumanyi ofiisi ya Kiraaka ne Paalamenti eno kyeyagala okuwa bannayuganda ekiri mu Kosase. Kubanga kati akakiiko ka Kosase kaagala okukozesebwa okutabangula enkulembera y'oludda oluvuganya mu Paalamenti. Twagala okutegeeza nti abantu be twawa ebifo, abaweebwa ebifo mu nkyukakyuka ezajja mu opposition bakyalemeseddwa okukola ofiisi zaabwe abamu. Nga kuliko n'Honorable Munyagwa, gavumenti bwe yasazeeko okugulawoko emisango 3 egy'obuli bw'enguzi era ne muyita yeeyanjule mu kkooti nga 15 February. Era tujja kubeera mu kkooti. Kati musajja aliira ku nsiko just because yalondebwa okulembera Kosase ne kati ayiganyizibwa buyiganyizibwa. Honorable Kasibante ateekwa okuba depute we, ensonga ze bazirekawo mu bbanga, ne bwe tugezezaako ogende wa speaker tuzoogereko atumye audience. Kakati twagala tegeeza bannayuganda nti ng'Obote bwe yakolera ddala wakati wa 647 okulemesa opposition wano mu Parliament, era we yava n'alangirira ekibiina ky'ebyobufuzi ekimu, embeera eyo etandise wano. Ate ekifaananyi kino kibi kijja kuteekawo ekirowoozesa nti lwaki obukulembeze bwa Betty Okyani bulwanyisibwa okutuuka awo. Kiki ekibaddewo ekirala ensi kyebadde temanyi? So twagadde tubayite tubabuulire. Leader of opposition agambye tetujja genda wa Prime Minister, tetujja fuluma Parliament, olukiiko lulina kutuula wano ate mu boardroom ye, era katugenda agenda kuddamu aluyite. Ensonga zaffe tujja zanjula mu Parliament amangu ddala lweneetuula ne speaker n'atuwa omukisa. Naye twagadde tuziyise nammwe era tugenda kuddayo ne mu party quarters zaffe okulwanyisa ekintu kino ekirabika nti kizze kagenderere okulaba nti opposition eteekebwa mu nkwawa z'ekibiina ekiri mu buyinza nga bayita mu kuteekawo ebiteekateeka n'okuteekawo embeera eremesa ng'ebaddewo olwaleero. Kyetusanze abantu baffe abalondebwa mu ofiisi bwe bagenda okukwatagana n'abakozi ba Kiraaka, kati kannewenge ekyokulabirako nganze nalondebwa okukiikirira Uganda mu lukiiko lwa Commonwealth. Naye bw'ogendayo nga bagamba munange gende wa sipiika akukkirize. Ate sipiika ye yakkiriza kasita yakuba yatuza Paalamenti neyisa amannya ag'abantu mu bukulembeze bw'obukiiko obw'enjawulo, ekyo kiba kitegeeza omuntu yayita mudda. Nolwekyo ebyo ebyokugenda nga bafukamiza bannaffe abamu babatiisiza nnyo, olina okwegula wano, olina okwetonda wali, olina okukola bwoti okukkiriza okutwala ofiisi zaffe. Nga kiringa ekigamba nti babateeke mu kutya batandike okubanga baweereza mu ofiisi ezo nga tebakyasobola kuvaayo ne bayimirira obwesimbu n'amaanyi ng'abaopposition abaliwo okuteeka gavumenti ku bunkenke n'okulaba nga ensimbi z'omusolo zikozesebwa bulungi. Nolwekyo tuli wano okubabuulira nti ekisooka etteeka eryo erireetebwa erya Administration of Parliament Administration Bill newankubadde lirinamu omukono gwa minisita waffe ow'ekitiibwa Sseggona, si lyaffe nga opposition, si lyaffe era tetuliwagira. Ekyokubiri nti tuteekateeka okuleeta ebbago ly'etteeka erikyusa mu ssemateeka olw'okusobola okutereeza ebyokulonda, era y'ensonga lwaki tubadde tulina okukolagana n'ebibiina by'obufuzi byonna tubenga ekintu kye tunapresentinga, kubanga kati lyalabikidde edda ku order paper nti kyekimu ku bitegeedwa okuteesebwako Paalamenti bweneddamu okutuula. Tubeere nga bye tunayanjula bikiikirira endowooza z'ebibiina by'ebyobufuzi byonna ebiri mu Uganda ku ludda oluvuganya gavumenti. Tukyagenda maaso n'enkola eyo,
tumanyi nti abalabe baffe banakuwala nnyo we batulaba nga tutuddeko awamu ekifaananyi ekivaayo nga leader of opposition atudde ne president general wa DP ne president general wa FDC ne president general wa JEMA ne president general wa CP kirumya abatayagala kwegatta ku opposition omutima era kyova olaba tibagezaako okukozesa office ya clerk of parliament etugobe wano kuba bamanyi bwe tuba tutudde muno mu parliament si kyangu tekibanguyira nnyo okujja okusatulula olukiiko lwaffe n'otukwata n'otusiba baagala batunyigirize enkiiko zino tuzitwale ebweru wa parliament banaatukwatira bakube bagalire basibe bawaayirize balemaze naye ebyo byonna tubyetegekedde nti tulaba nti etteeka lino nga leader of opposition bwagambye etteeka lino lye mulabanga ettonotono lye bayita administration of parliament bill lijjidde mu mutima ng'ekiteeso ky'amagezi bwekyajjira era tuli beetegefu okulwanagana nalyo n'amaanyi gaffe gonna era tugenda kweyongera okusala amagezi gonna okutuukirira mukwano gwaffe Sseggona okumugamba nti ekintu kyalimu yayinza okuba nga yabadde akinoonyamu birala naye amanye nti akolera mulabe kati omulaba ayagala kuwamba kintu kyekyo kuyitamu kugoba opposition mu parliament bwe mba njigidde mu mmotoka ya DP wano parliament nga DP yendesenga vehicle kiba kya buli az'amaanyi otuuka wano nenkola etteeka eryegoba ku DP n'ekisembayo Honorable Sseggona mulabye annyonnyola ku TV n'agamba nti etteeka lino ligenda tuwa omukisa tulonde era ne gwe tunaalondanga ajja kubawa ekimu ku bibiina ebiri mu opposition naye twagala omujjukiza nti n'okutuuka ku kulonda agenda kusooka kututeeka mu kulonda okukubiddwako akalulu ab'NRM oba kitegereka to have the proposed election. The election is proposing. He's subjecting us to the decision of the NRMs to give us that procedure of electing the leaders of opposition. And during the debate of the bill, they can do anything. Netufuna unintended results. So, tugenda kwongera okwogera naye ndowooza kati naye alaba ebintu bino bwe bituuse sirowooza nti yasuubira nti abantu banaakozesa ekiteeso ye kyaleeta bamuwulidde agamba tulaba n'obwana bwa piwanu bwerondera moneta naffe twerondera leader of opposition si kitono bwe kityo ono tali wano nga moneta nga mukulembeze waffe mu parliament aliwo ku lw'ekibiina ekyakwata ekifo ekyokubiri ng'okulonda okwo democracy oyo yakolebwa bannayuganda nga 18 February 2016. I just have a small question. When Parliament was debating the Age Removal Bill, you were defeated on the basis of the numbers because NRM had many MPs and the opposition didn't. Now this bill is coming before Parliament, the same Parliament which voted against How are you going to fight this bill? Because we are seeing a situation where the House will vote in favor of the bill against the opposition will. We did not lose that debate. Sometimes success comes in another function. The Museveni regime lost that debate. That they had to bring the army in parliament to beat up MPs. That we are still in a court, in the Supreme Court. You know, sometimes some people win in order to lose. And the others lose in order to win. We won that debate. And if you go out in the public, that is why some of our colleagues move with sharpshooters and the rest of us move freely. So we did not lose the debate. In the bigger parliament, that includes all citizens, the 35 million Ugandans, it is us who won the debate. But I can also supplement that when the members asked for 2 more years, it was to say they were going to lose. They are already losers from the population of Uganda, from the electorates. So let them give them 2 more years to have 7 years. And as they leave, comes 2020, is it 2023?
then they will just, go back and go home. So that was the reason for asking for the other 2 years, which they have not succeeded in getting. Also from down, people know what took place. A lot of things took place. Even sometimes, envelopes. I don't want to speak about it, but it took place. It is God who knows that one. Because if I am asked about evidence, maybe it will be very difficult to produce evidence. Things which take place from down. But you people also came up in paper the other time that some 45 million was given to some individuals, 317 members of parliament. Can you imagine? When we don't have a lot of things in the hospital, so 317 members of parliament receiving 45 million each from public resources. And they're still demanding for more. Museveni is still paying. Thank you, Banani.